ngojeko egwanga eri America, UK ko ne China, egwanga eddala erifujirira egwanga lya Uganda oboli awo abantu abangi babadde batateka ko mulaka egwanga erya Japan ngalino liita mbibina ebyenjawulo n'ebitongole okulabika nti liyambako okulakulanya ebintu ebyenjawulo omuli enguudo amalwaliro ko na masomero mu gwanga erya Uganda kuntandikwa y'omwaka guno mu January twalaba embeera yateekebwawo ng'eno nno yaliwo oluvannyuma lw'okubeera nti eggwanga lino erya Japan lyavaayo ne lirangirira mu butongole nga bwe ligenda okubeera nga lyetaaga accountability ey'obuyambi obadde buweebwa mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ne gavumenti ye okuva mu ggwanga eryo ng'era ligamba nti nno tirina yadde n'omulundi n'ogumu permission egenda kubeera granted wabeyo obuyambi bwonna obulala obugenda okuweebwa eggwanga erya Uganda. Kino kyaddirira oluvannyuma lwa gavumenti ya kuno okubeera nga yali erajjanidde eggwanga lino okubeera nga ligiyambako mu luguudo oluyina okubeera nga luvugibwa okuva e Namanve lyogayoga lugende mpaka ku bridge empya eri mu bitundu by'ejjinja ku River Nile. Kakati wano olwalero oluvannyuma lw'ebintu ebitambula mu ggwanga erya Uganda nga byennagambye nti byaviiridde kamanga ag'enjawulo nga Norway yo Norway yagambye nti egenda kuggalawo omwaka ogujja 2024 mu butongole ekitebe kyayo mu ggwanga erya Uganda ng'egamba nti nno ebeewuliranga kya bulabe nnyo okubeera ng'eyina enkolagana n'eggwanga nga Uganda eriyitiridde mu kutyoboola eddembe ly'obuntu okuwambako n'okutulugunya nga kino kyajjira mu budde oluvannyuma lw'akatambi akafuluma nga bakwata Robert Kyagulanyi Bobi Wine akabuna ku mikutu egy'enjawulo era oluvannyuma lw'akatambi kano nabagamba nti mugenda kulaba ebintu ebyenjawulo ebigenda okutandika okwokaringawo naddala nga biva mu mawanga agali mu international community agabadde gakolagana n'eggwanga erya Uganda era ne mbagamba nti UK iyo yavaayo nefulumya ekiwandiiko namutayika negamba nti newankubadde embeera bweti bweri babadde tebagirindangako oba babadde tebalina hope mitima gyabwe nti mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ng'ayita mu b'okwerinda abali mu leeya yali badde akola ekintu nga kino ekyokwata omuntu ali prominent omuntu ow'erinnya era wano bwe bayimirira mu kiwandiiko ne bagamba nti bwe bakwatidde omuntu ow'erinnya bwe bati nga balinga abavuba ekyennyanja kakati olwo ebikolobero bye tubadde tuwulira tunawakana tutya nti ddala tebirimu mu ggwanga erya Uganda era bo bwe batyo ne bagamba nti mu bbanga eritali ya wala bagenda kubeera nga bafulumya enteekateeka eri official oba eri final ng'eno nno egenda kubeera nga affecting ngera bw'obadde ng'olaba nga bateekawo envumbo ku bakungu ab'enjawulo abali mu gavumenti eya mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa eryo ggwanga erya America ddyo ne livaayo ne ligamba nti kakati babakanye n'omulimu ogw'okulabika nti bakola deeper investigation ku ebyo ebyatwalibwa era nga bino bimudaga ebikolobero ebyakolebwa ku bantu wakati w'omwaka 2018 okutuukira ddala mwaka guno gwe tulimu ogwa 2023 era nga bwino omulala ayongedde okubeera nga alambikira n'alaga amawanga nga gano nti eggwanga lya Uganda teritebenkedde ye bwino ono eyalabika nga 12 omwaka guno kwogata n'ebyo ebyaliwo nga 9 Robert Kyagulanyi Bobi Wine lwayagala okubeera nga ayogerako eri eggwanga ku lunaku olwo baawambira ddala abantu abawerako okuva ku kitebe ekya National Unity Platform era ne babulawo na guno gwaka ng'abamu tebaddangamu kubeera nga bakubwako eky'omulubaale. Kakati bino bulijjo bye mbagamba nti mujja kutwala complaint n'okwemulugunya n'okulaga obutali bumativu okw'abanna Uganda abawangalira mawanga ge Bulaya for granted naye ate ogwo omulimu guba gw'amaanyi nnyo era guba gwa ttendo nnyo era gwe guvuddemu ebimu ku bibala bye mulaba olwaleero olw'okubeera nti bakwata ekkubo ne bagenda ku bitebe ebyenjawulo ebikwatagana n'okufugirako n'okuyamba eggwanga erya Uganda nga beemulugunya era omulanga Robert Kyagulanyi Bobi Wine gw'abadde ng'akuba okuviira ddala emabega abadde alajanira mawanga nga gano nga baga bannanga eddembe ly'obuntu liyitiridde de okutyoboolwa abannayuganda bawambibwa abannayuganda bakubwa abannayuganda battibwa abannayuganda bayita mu kutulugunya okw'ekika ekyenjawulo naye nga mpaawo gye bagenda kuddukira ate nga mu obuyambi omukwata ne mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa mwayitoggula emmundu mwayitoggula ebintu ebireeta embeera mu ggwanga erya Uganda ng'ebimotoka ebikkakkanya obujagalalo ng'ebimotoka bino byebiwa abakwata mmundu amaanyi okutulugunya bannayuganda era bw'atyo oluvannyuma lw'akatambi ako kebala abaga nti wuuyayi ntayi
kirabika ddala ekintu kitufu embeera bweti bweri mu ggwanga erya Uganda. Kakati nnembeera yeeyongedde okwonoonekera mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa oluvannyuma lw'eggwanga erya Japani nalyo okuvaayo mu butongole ne ligamba nti tetugenda kuddamu yadde okubaako kye tukuwa, kubanga ne bye tubadde nga tukuwa mu butuufu obadde totulaga accountability, obadde totulaga wawoteeka buyambi buno. Nabagamba nti ebbanga gye tukoma okubeera nga tufuna obuyambi okuva mu mawanga ag'enjawulo, gye tukoma okubeera nga tufuna funding okuva mu bitongole eby'enjawulo, olumu gano gaba mabanja ge twewola ge tugenda okuliwa mudda. Era nabagamba nti International Monetary Fund kyankola bulungi nnyo nti yavaayo neerangirira nti ebyokukwatagana n'eggwanga erya Uganda ntayi. Nemba gamanti World Bank okuvayo ne gamanti tegenda kuddamu kutuwola. Eno buli mwaka ebadde tuwola billion dollar biri, I mean 5.2 billion dollars paya. Erango muwendo guno gugenda kubeera nga guliyirirwa omwanawo n'omwanawo omwanawo n'omwanawo omwanawo omwanawo. Nti gwe ne bw'oli bofudde kigenda kutwala emyaka egikunukira ekyenda ebbanja lino okubeera nga liriyirirwa. Na bwe gutenemba gama nti buli lunaku oluyitawo nga tukyali mu gavumenti eno n'enfuga eno eya mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa, buli lunaku tuba tweyongera okudiginga a ditch oba an inch down the ditch, okubeera nga tweyongera okulabika nti eggwanga lino tulibaringa. Na bwe gutyo baganda bange, n'ennyongerako ne mbagamba nti kinkola bulungi bwe mpuliranga amawanga nga gano n'ebitongole eby'enjawulo bijjeko omukono ku mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Kakati n'obwavu obuli mu ggwanga erya Uganda mu gavumenti eno NRM n'olaba n'okutuuka nti mu parliament, ku floor of parliament, babulwa n'ebyoboogerako ne badda ku muntu omu ali particular olw'akatambi akatambudde ng'ayogera ebimu ku bintu obwoolyawo ebyali badde biyamba abannayuganda abalala. Tukimanyi bulungi nnyo bammemba ba paalamenti bangi nnyo baagendayo ng'ebifaananyi, naye abakyogerako be batono. Na bwe gutyo omuntu avaayo okubeera ng'ayogera ku bintu ng'ebyo newankubadde kale olulimi lwakalubyemu honorable lwe yabadde akozesa mu katambi ako, naye era bye yabadde ayogera kye kituufu. Mu parliament mu mulimu abantu abatalina bintu bye boogerera ku ludda lw'abantu baabwe, wabula wabo birukawo embeera yonna yonna ng'eba affectinga individually, eyo yo bavaayo ne bagyogerako ng'era bwe walabye omukyalo oyo gwe yayogeddeko mu katambi gwe tutaali yagadde kubeera nga twongera obudde. Kakati kyekigenda okuddirira ly'eggwanga lya Uganda oluvannyuma lw'eggwanga lya Japan nalyo okubeera nga likijjamu enta nga ne Norway akalangirira nti yaakuggalawo ekitebe kyayo mu ggwanga lino. Amawanga mangi nnyo gakya reactinga ku mbeera eyo, ero jana kwekanga nti ne UK oba America nejja kubaako embeera gyeteekawo, tejja kuggalawo bitebe byayo mu ggwanga lya Uganda, nejja kubaako embeera gyeteekawo nga bwe gavumenti batadde envumbo ku bantu ab'enjawulo n'abakungu abali mu gavumenti. Ngenda komawo nkubuulira ebivudde mu International Criminal Court, era nga bino bye ngenda okugamba bye bivudde mu bannamateeka ababiri abali mu ggwanga erya America, nga kuno kwe kuli omukulu Robert Amsterdam kono omukulu amanyikiddwa nga Afran Bruce. Nenda kubeera nga nkubuulira ebivuddeyo weyongera okubeera nga nabyo obitegeera. Tutambudde ne Sheikh Ashraf omulumbi w'eddwa agamba nti akola ku bintu eby'enjawulo gwali ebweru w'eggwanga ng'ebintu ebitambula bulungi. Mukubireko ku nnamba ye, gwali mu Uganda ate gwe munnange okubye jackpot, beera ng'omunoonyako ojja kufunawo enjawulo. Abankumira takumira mpeera tuddingane mu vidiyo yaffe eddako, mbaagala nnyo mubeere bulungi, mweraba.